Kantu akatono, bino bintu bya bulijjo kufiiriza omulimu, so temwefiiriza mirimu olw'akantu akatono. Bino bintu bya bulijjo. Benita waaba yabasobya, Omaliriza. Muswasire ne bannammwe abalala bagenda okugenda ku mulimu ogwo okukolako. Omaliriza. Maliriza. Mujebaleko bassebo bannaye abatuwuliriza. Nina ensonga bbiri zenjagala gyendi, nina ensonga bbiri zenjagala okureplyingako. Bw'oba ng'oli ku page kuno, bw'oba okola analysis oba ng'owuliriza omuntu nga Benita, njagala okole analysis nga yamagezi ate nga si ya kisiru. Nsanze adde nakajoininga internet, nensanga ono Deshi nga playing oba ebadde audio nga yalama ng'agamba nti bakama b'oyo omuwala bwe bagenda ku TikTok oba ku page eyo ne basanga nga yakomentinze gundi eyo, comment eyo, bwe bamaliriza bagenda ku page ye ne basanga nga kadaama ne balaba nga musiru, biki biki. Kati ekyo kiri totally wrong. Akoze analysis eyo oba musiru 100. Two, ono omulala agambye nti simanyi ebintu ebimu birina kye bitufiiriza, biki biki. Omwana apanga bulamu. Bwe mba mmanyi nti mukyapanga obulamu, ebintu ebimu mubyesonyiwe. Abantu bano abali kuba omuwala ono balina ensonga zaabwe ate entuufu ku side emu. Ffenna tuli wano, mwenna bakadaama abali wano abasinga mulina kampani zemukolera ate nga muwagira ekibiina kya NRM. Ekyo njagala mukikkirize oba mukigaane, naye weebuuze lwaki abaana ba NUP bano tebavangayo kukuba abawagizi ba NRM nga kye bali kukola omuwala ono. Sooka okyebuuzeemu kyokka. Omuwala ono bwe yasala deal, teyasala deal ng'omuntu bw'osala deal. Bwe yasala deal, yasigala akomerera gye yava. Bano ne baloonya ekyokukola ne kimubula. Kati bwe baba bamukomerera, abantu nabo bano balina obusungu ate obuva wala. Bawagira naye omuntu waabwe ne bawagira ekibiina kyabwe okumala ebbanga. Bwe yasala deal n'akulosinga ebigambo, omumwa yandikendezezza. Lwaki yasigala akomerera? Lwaki yasigaza azaayo ebigambo? Kiki kye yali aliko? Kati nabano banoonya kye basobola okukola, tebakiraba, bakifunye. Nze Franka, bwe mba mpagira NRM olwaleero, ebbanga lyempagiridde NRM, bwe nvaayo sijja kukwata platform yange nkomerere Muhoozi oba Museveni. Bwe nkikola, bembadde mpagira nabo ekibiina kya NRM bajja kuno, bajja gamba, "Lwaki abaho bw'aba yava mu NRM, lwaki akomerera Hajati Namyalo ng'abadde naye?" Abawagizi ba Namyalo, abantu abawagira Namyalo bajja kunoonya ekintu kyonna bantuuseeko obulabe wemba nga ndi ku ground. Lwaki bw'aba yava mu NRM, lwaki akomerera Museveni? Lwaki akomerera Muhoozi? Omuwagizi wa NRM ng'ali ku ground, kyova olaba abamu babakuba amasasi, temumutegeera lwaki babatta ku ground. Bw'oba osaze deal n'ova mu NRM, omumwa gusaleko, genda owagire party endala, naye kendeeza ebigambo. Omuwala ono bw'aba yava mu kibiina kiri n'asigala ate ng'akyakuba Bobi Wine ng'amusongoza, amukola obuntu obutaliiyo, bano abawagizi nabo balina okunoonya ekimuluma. Bw'oba omanyi mukyapanga obulamu, mulina kye mufiirwa, ebintu ebimu mubireke. Mumanye ennaku yammwe, mugende mukolerere amaka gammwe. Nze esaawa zino singa nkulosinga nengenda mu NUP oba mu DP, ate nensigala nga nkomerera Muhoozi oba Museveni, bano badeshi bendese mu NRM bajja makinga Franka bw'atafa, bw'aba ku ground, tujja mukola ekintu. Kyova olaba abantu abamu tetu exposinga bizinesi zaffe ku social media. Mwebuuze lwaki mugamba tetuziina, naye tutya ebintu ebigenda okuddirira tubimanyi, kuba tulina ekifaananyi kyetwamala okwambala. Ekyo kimu. Franka, bwenkyawa NRM negivaamu, sijja kukomerera Museveni oba Muhoozi oba famire ye. Wenkikolera, manya waliwo abadde baagala Muhoozi, waliwo abadde baagala Museveni abajja okunkomerera. N'ekirala kyensembyayo, omuntu agamba mbu simanyi oba mukomentinga mukole ki, wallahi billah, kino nkibagamba, eyo kampani bw'eba eyina wonna weeyina ettabi oba ku Google oba ku mukutu ki, bano Abanauganda bagenda genda bakomentingayo poison, poison killers. Omuntu yenna ayagala ekintu mu eyo kampani, bw'asangayo killers oba poison, agamba, "Eh, eno kampani ate storage." Abazungu, si mwe Abanauganda, mwe Abanauganda temugiwagira, naye omuzungu yenna agenda ogiwagira singa asangayo. Comment ng'efaanana bwetyo, eyo kampani eba tekyatunda. Jjukira, abantu abasinga ebintu babigula ku internet, bakola zi orders. Sigamba nti agenda kubira nabuuma, leeta kino, leeta kino. Babigula ku orders, bagenda ku Google. Bwatuuka ku Google, abantu bonna abategeera, bwatuuka ku Google oba ku internet ng'alina kyayagala, asooka checkinga mu comment section. Naye singa bagenda ne basangayo comment eyo, ogamba kampani aba tagisudde, aba agisudde. Kati mu byonna kyeŋŋamba abaana abali wano, mu bino mufunemu ekyokuyiga. Bw'oba ng'olina side gy'oliko, gibeerereko. Bw'ogivaako, tokuba ate gy'ovudde. Abantu bano baba bakuekibala bakikube. N'okubanyonnyola, bannyonnyole n'okubanyonnyola nti abagamba nti bwe banaagenda ku kampani ya Benita ne babikula. Kufiiriza omulimu, so temwe Bwe bityo ababadde bajjanga bavvoola Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bannayuganda bakugamba nti ne bw'onooba toli mu ggwanga, bajja kukulemesa. Omukyala abadde yeegumbulidde omuze ogw'okuvuma Robert Kyagulanyi Ssentamu atalina kye yamukola. Bannayuganda kye bavudde basalawo ne balumba kampani gy'akoleramu. Akolera mu ggwanga lya Qatar. Bwe batandise okulumba kampani omukyala oyo gy'akolera, kampani yali yakitinze kubanga balabye nti basobola okufiirwa akatale olw'emirimu gye bakola, naye ng'ate bafiirwa akatale kaabwe olw'omuntu omu. We bukeeredde olwaleero, omuwala amaze okuteekayo ekiwandiiko ekiraga nti bamugobye ku mulimu. Wabula ensonga ezimugobezza, alumiriza nti be Bannayuganda abaalumbye kampani gy'akolera ne batandika okumukonjera ebigambo ebitali bituufu. Bakama be bakedde mmuwa kibaluwa nga bamugamba nti ebyobufuzi by'ewaka e Uganda bwe biba nga bye byamutwala mu ggwanga lya Qatar, asooke adde ewaka atereeze ensonga ze ne Bannayuganda, n'oluvannyuma aliddayo ku mirimu gye. Kitegeeza nti kati Bannayuganda awo we batuuse, bw'ozannyiranga ku bulumi bwabwe, oyinza okukikozesa ng'ogamba nti kasita toli Uganda. Naye bw'ozannyira ku bulumi bwabwe, ne gy'oli naawe basobola okukulemesa. Bw'oba wasalawo okugenda kukola, kola ekyo ekyakutwala. Wadde nga toli mu ggwanga naye ng'owulira nti oyagala nnyo ebyobufuzi, bizannye naye ng'obalirira ne w'okolera.